Omubaka Betty Nambooze n'abadde bamuwerekeddeko okugenda okunyizibwa ku bigambo bye yayogera ebigambibwa okubaako bibyalebula. Batuuse ku kirebe kya poliisi ekinoonyeza ku bazigu ekireka ku ssaawa nnya ez'okumakya, kyokka nga basoose kugwanibwa kuyingira ne babakiika n'emmotoka. Olwoluusi lugendo lwa mmotoka lwe bazze nalwo. Nga bayingidde, Nambooze ne banne basisinkanye omubaka w'e Katereera mu disitulikiti y'e Lubiriizi, abaddeyo akamala okukunyizibwa n'abalangira okumulekerera mu kaseera akakazigizigi, so nga ye buli gy'awulidde akakubi atuuka mu budde. Bera wo. Nga bwannyonnyola. Tulaba oba mu Uganda mulimu abawabutwa, tubakwate, tubabonereze omuze guggwewo, oba tebaliimu bannansi emitima gisobole obadda mu nteeko. Ekyo kye nayogera era ebigambo byange sibyegaanye, kirungi bibadde recorded nga byebyo byennyini bye nayogera. Era ne nneesanga nga nayogera ebintu birungi nnyo era byamagezi. Gavumenti nga yali badde empitana kunneebaza. Bamusiibudde, ne bategeeza nga bwe bajja okumuyita singa wanaaba waliwo ekyetaagisa. Joseph Setimba, yakusakidde gwino kwa Bukedde TV.